wano ndi ku kibuga wakati sipangisa. Ndi ku kibuga wakati ndi ku nju zange. Wano siwe nalikabata siwe connective video na ndi ku nju zange. Ndo kulaba no firiji ya gama. Ndo kulaba firiji ya gama. Ya umanye, yobundi njimanye. Wera video wao. Aha ya wabere ngatu nengo ya umanyiwe. Wolo pepa, ne firiji. Te sinalaba ye firiji. Firiji sinajiraba. Kakana. Kabato kishima guati kakana. Kakana kabata. Kabata. Ne unyabantu okunnemerako mu Rama bamutise Rama teyazimba Rama afeking obulamu Rama ali bwati nze Rama sibagambangako mu mpani nze content owange najjampemula gwampano omala buddebo ate na wampala n'omala buddebo kubanga Rama nze muntu anyiza ate nze asanyusa ate Rama yenze muntu akola ebinkwatako nga kuddeeyo njagala mbalage nti wano ku apu nze asinga obuto kale jangu okola ebyenkola. Kati zebili wanze sibiraba. Zebili ukona sibiraba. Zee ndabu uli muntu mkulu. Safina ya kuzeji. Safina waisa wagambye. Mbuwando ze. Safina waisa ya gambye. Rama namulo ze nebamuti. Kamunango omusawo mugambe mufolabye wemba naba sawa haba fere. Yee. Safina wenda naba akutuwala tulinya. Safina. Mba musanyo kinyo. Safina olaba okufera abantu nti nno yino ID yange tebannanti kako oswadde kati oyo mu ababasawo bafere wote wogera bakadaba ate Safina nkidda ali ludda wa Safina bade kanonyo ku Safina wano Rama tunyumire bulungi vibe Safina kooli ate Safina nkiddamu ba walina omumu omunene ayine nnywa buji nnene maswali. Mama Blaka manonyeza Safina tugende wano ne Rama. Safina kuba Rama yalaba munyivu. Wale Safina olya n'enkoko mu sowani olya n'ente mu sowani. Ee era babiria. Era babirira mu sowani. Babirira mu sowani Rama. Ee. Okulya n'ente mu sowani. Era babirira mu sowani. Ekisolo mu sowani. Safina alya n'ebisolo. Mu sowani emukyogamba. Enkoko ziba ziryanga na yalya. Ente ziryanga na yalya. Abalya wamu n'ente. Akakavumo tekanyumye. Si kivumo njogera mazima. Ne Safina yali. Bane munonyeze ku Safina awo. Ajja tuwulire yaloza atya. Kalayisa atya tunula saawa zino kamunonye wano. Munonyeze Safina. Oyine namba ye. Mungambire mukyala Isa ajje. Mugambe Rama tumufunye. Kibayisa kitya okulaba Rama ng'asobola okudda ekkata? Muwulira mutya? Ate okudda ekkata. Okuva ekkata ata. Obwedda bagamba Rama bamutise, Rama mutike, avuma abantu, akola bwati. Ate you people, by the way, mwenna muyigire ku nze. Omuntu asobola okuwalana nga tolina kye wamukola. Kabata, nze nkola layivu zange ne ngamba abantu sawa ya kuvuma. Abantu ne baweereza request. Oli n'agamba Rama njagala kunvumamu. From nowhere yanga kuhusu kabata ompiso kujia wanovanze yirese. Gwewe yirese. Wengola laivo kabata omuntu wengola laivo omuntu ne yireta ne mvuma ani abo musobi. Yirese. Gwe yirese kwa abo musobi kubanze Rama nkera kumacha ne ngamba njagala kuvuma mu. Ogendo laba nga bakadama bayu wali questing ali quest ziringa. Ya bana nga basaba passport ya Rama wano. Nange mbalaba bagala passport ya Rama. Mulinga matako sigenda kujibalaga ale mukitwe twayanzisa ekivumo kibadde mu capital letters akambe mu camera kide mu mama black man wuyo yaliwo ne okuyisa akamonde kano matako sigenda ade otoyisa. Ayo mwana mutu akaisa. Nze mwana maina mwana akalia. Neba nanga omutike nga avubika. Hizi ni live za kaongezi. Njaziba onze. Live za ichina batuwa. Ne baba. Live za ichina kujia jistogora.
owaayi lwaki tosooka n'omira ebiri mu kamwa n'olyoka oyongerayo ebirala agattayo ona atugibwa mukulu wewe jyagala byamira kiki kati Saphina omufunye mama Blakamani Saphina atali online kaatusebusi kati sawa 6/7 kitundu abakyala abafumbo kati sitegeera olutalo lwa Saphina ne Rama lwavudde ku ki lwaki Saphina musanyufu anti Rama yagambye mbu bbaawe alina omumwa omunene Saphina n'anyiga agamba lwaki muvuma bbaawe kyavudde ku kiramu okugamba bbaawe oli nti alina omumwa omunene entalo z'abaana abantu looza baaliko ba besiti tuyambe buyambi tolya nnyo tuyambeakaduga mu pipa nkwegayiridde ssebo tolya tomira nnyo ono ali atamanyi na Namiro Namiro y'asinga okulya ku apu eno Namiro emmere olinga agisuula obusuuzi mukama tuyambe gayagayako nga bwe twogera ne mama Blakamani wano bali munaje muli Reiji musajja mukulu obiwulidde anyweredde ku kidomola bannanga omuti bannaake ludde okulaba firiji yaffe firiji firiji tujja gigwa tulunda majani ate amajaani amira gaaki bannange kati ava kunywa mazzi kati nuna none sukaali luma okola ekyayi mu lubuto tufudde bannange ali kati ava kulya mmere nanywerako amazzi nanywerako amajaani kati abulako sukaali kuba nekyayi munda gwakomba nange tufudde ono si mbuto bannange tonywa mbuto Rama tonywa mbuto tuyambe buyambi tubalemu ekitiibwa togeza n'omira buto omaze okunywa kyayi tumuteekamu buto bijja saanuuka nange Rama tonywa buto akafeera bannange buto webbiri omumanyi gwe bwayinzo ate nyaanya kati kati agenda kunywa buto asoose kulya nyaanya asiike mu lubuto kati agenda kumala akole ki anune n'obunzaali